Mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda Lifestyle amanya nze asega wa mwreshidi. Alo ya male Mabilizi, tanaba kubeira angazi kizeri omusango kwa gama nti agenda kuteka yunga lopa kyabazinga wa abisoka. Mchala hine bantu jovi ya mutesi kosa ne mama naba gireka ne sabara Mabilizi akazimba mungalo egenda masono kubeira angabagata. Itakunambezi ya wansi uja kupeda ngoja njebo brade wa houses pressure sukaali amanya agali bibuka na abasajja kusaidia chisengite bita ambula ulonje watawanyizi uo mwogejo ya gala kusala lubuto wa mikono uba mobili gona uja kubanga amunange utukubirako dagali ya abo na mwabwere uguanga lija kupeda ngali kutoka kotelina side effect yona. Kati akatsoka tandikireko kuchuma ekya sukaali kigenze maso n'okubeera nga kitto omuntu. Ekyuma kineeno kya company ya Victoria era nga munnange olunaku olwejjo zabadde saawa 3 ez'okumakya enjoge eno yatuukiddewo. Yagenze maso n'okubeera nga akafiramu ya Isaac Rothomio ono wa myaka 25 era nga munnange mutuze sadize eyo ebutuntumula mu district yeruwero kibi nnyo kibi ddala. Ekyuma kino eno munnange poliisi yasobodde okubeera ng'etuukirawo ddala mu nnambiro okulaba gukyo ogubadde era nga bagenze okuvaayo nga factory abagigadde nga n'okunoonyereza okukyagendera ddala mu maaso. Bagenze maaso n'okubeera nga bajja statement abamu ku bakozi abakolawaawo okutandikirawo okunoonyereza ate basobole okumanya ddala chi ekyageze maso n'okubeera nga kiviirako omugenzi okufa wadde nga kitegerekese nti ekyuma kye kyamuse. Mulambo gwatwaliddwa mu ggwanika y'omulago nga n'ebisingawo obwe tulinze aye tusobole okubanga tujja okubibawa. Kati looya wammwe male Mabilizi yalabikidde mu katambi ng'agamba ye tajja kutuula kulaba nga bufumbo obutali mateeka bugenda ddala maaso. Jukira ng'ennaku z'omwezi 18 kyabazinga wa Busoga William Wilberforce gabula nadiopo w'okuna agenda maaso n'okubeera ng'akuba ebirayiro ne mukyala we amanyikiddwa nga Jovia Motesi. Munnange eyabagatta y'omulabirizi amanyikiddwa nga Kazimba Mugalu era nga abamu ku bagenda maaso n'okubanga bateekako omukono ye maama wa Buganda waneeno omukyala Sylvia Najinda n'abagereka. Kati agamba bano bana bonna agenda kubaggulako emisango. Ogusooka gwagenda okuggula ku kyabazinga ogenda maaso n'okubeera nga agattibwa mu bufumbo obwokubiri ate bwagenda okuggulako ku mukyala Jovia Mutesi kwe kuyingira obufumbo nga akimanyi nti omusajja gwe bamugatta naye mufumbo ate gwagenda okuteeka ku maama n'abagereka mbu yagenze maaso n'okubeera nga ateeka omukono ku biwandiiko okakasa nti bali eri bafumbiriganiddwa mu bufumbo obutukuvu. Kati ate ye Ssaabalabirizi ekitiibwa Kazimba Mugalu agamba yageze maso n'okubeera nga agatta abantu ate abaagattibwa edda. Kale Mabilizi guno sukwe musango gwasoose okuloopa azaaloopa emisango egy'enjawulo yaloopako era Kabaka Mujjukira awo n'avaawo n'aloopa Bobi Wine ku by'obuyigirize awo n'avaawo n'aloopawo emisango mu COVID era gye buvuddeko emabega yali yasibibwa mu kkomera luzira naye munnange yateebwa ng'amaze okusavinga ekibonerezo kye. Kati katulabe binaggwerawa tetumanyi obuno omwami alina omuntu amuli emabega neye mbigambo byagamba ye byakola bikolanga ye era ekigendererwa kye si kya kufuna sente oba kunoonya sente. Kati mumbeera bwetyo katulinde tulabe ekinaddirira. Nze Ssegawa Mureshidi.